Abantu ba Katonda mwenna mbalamusizza nnyo. Olwaleero lwe lunaku olw'okuna mu wiiki eno ey'okubiri mu budde buno bwe tulimu obw'ekisiibo. Twebuulirira ku bigambo bino. Obulamu obw'oku nsi kuno si y'enkomerero. Tulinayo obulamu obujja obutulindiridde. Ekereziya olwaleero atuwa okwebuulirira ku bintu ebirungi eby'oku nsi Katonda by'atuwa okuyimirizaawo obulamu bwaffe era n'obulamu bwa bannaffe. Twebuulirira nno ku mugagga ne ku mwavu Laazaalo. Omugagga eyayambalanga ebitonnya era ng'aliira mu kinyomo, kyokka Laazaalo nga mwavu nga talina bwali era nga talina kyalya. Omugagga obulamu bwe bwonna yali abutadde mu bya bugagga bwe n'atagabanyaako ne ku balala naddala abeetaaga. Kirungi nnyo okukola emirimu era kirungi okugaggawala. Omugagga ono ayogerwako mu Vvanjiri. Ssente zaali zize era nga zirinako obuyinza, naye kyali kimugwanidde okulowooza ku Laazaalo adooba. Waliwo mu nsangi zino abagagga bangi, ate abamu ku bo nga balina omutima omulungi, bamanyi abaavu, bayamba era badduukirira emirimu gy'ekereziya. Abo tubasabira Katonda abongere omutima n'ebyokukozesa bagende bwe batyo mu maaso. Mu kisiibo kino Katonda atusaba naffe, ne bwe tuba nga tulina akatono akenkanawa, tugabanyeeko ne bannaffe. Ne bwe tuba n'akatono abo ate abatakalina, tubagabanyizeeko. Tewali mwavu nnyo atasobola kugabanya ku byalina. Omutima ekereziya gw'ayagala tubeere nagwo kwe kugabana ebirungi Katonda by'atuwa, ate naddala nga tutunuulira abo abasinga okwetaaga. Baagaliza ekisiibo ekirungi, tusisinkane nate olunaku lw'enkya ku budde bwe bumu. Omukama abawa omukisa.